Jula Olukiiko olujja olugenda okuba torch era lukole nongosereza mu mateeka olupya ngenda okubanjulira n'ekyokubiri okubayisa mu ebyo bye tubasuubiramu okola n'okutuukiriza. Mwaze muko nongosereza zino mulimu okendeza obusamba tukobususe mu mpira gino okubaganya ebirowoozo ku mateeka g'omupiira gw'omwaka 2023 kono okugyayo ebigendererwa by'omupiira. Okola enongosereza ezeetaagisa mu mateeka agafuka empaka z'omupiira gwa Masazza 2023 okuteeka essira ku mateeka agasobola okuziyiza obusamba tuko mwena mumanyi bye twayitamu omwaka oguwedde twagala okendeeza obusamba tuko obwo mukobere erimu tubasuubira okuliziganya n'ebitongere byonna mu bwakabaka n'ebweru waabwo mu kutuukiriza obuweereza buno. Muno mujja kubaamu olukiiko oluvunaanyizibwa okuddukanya ekikopo, mujja kubaamu ofiisi eno, mujja kubaamu majestic brands n'ebitongole byonna local government ebyetaagisa era bye tukolagana nabo n'ebitongole nga federation okulaba nti babiwuliza nga batuukiriza obuweereza n'obuvunaanyizibwa buno. Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu wano w'asinzidde neyeebaza abo bonna abadde batuula ku lukiiko luno nga baasumusiddwa okudda ku ddaala eddala wabula n'asaba abaddidde mu bigere okwesigama ku ssemasonga ettaano eza Buganda. Buguno okwesigama ennyo ku nsonga ssemasonga ettaano ez'Obwakabaka n'amateeka agafuga wamu ne strategic plan yaffe egenda ekomekerezebwa ng'era tusuubira okugizza obujja naye tusuubira ng'egenda bayamba nnyo. Ate ye ssentebe omujja alondeddwa Bernard Bainaman yeebazza Ssaabasajja Kabaka olw'okusiima n'abakwasa obuvunaanyizibwa buno. Bernard ku lw'akakiiko. Mulimo guno bagutuwadde okugumaliriza mu kiseera kya weeks 2 tweyama nti tugenda kugumaliriza mu kiseera ekyo naye ekikulu kya byonna omulimu ogutugenda kukola tweyama nti tugenda gukola bulungi. Minisita ategeezezza nti olukiiko luno lwakola ennongoosereza ezeetaagisa mu mpaka zino okubaganya ebirowoozo ku nkyukakyuka mateeka ga 2023 eri abo abakwatibwako nga bwe banaaba balabye okulabanga amateeka gajjayo ebigendererwa ebyatandisibwawo empaka zino. Oluvannyuma akwasizza abakakiiko amateeka agaabagibwa ge balina okugoberera kono okukyusa mu nnongoosereza. Kwasa amateeka gano agaasobola okututambuza ne gatuyisa mu kiseera ekizibu gerabe mwagakola. N'olwekyo mugende mukolemu ennongoosereza tulabe nti tunaaba ne tournament 2023 ey'emirembe abantu bonna gye bajja okwenyumirizaamu era egenda okukulaakulanya Obwakabaka. Florence Nabali, Delta TV, Amasukuru.